James nga tevangako kiki buzibu ki omwana wange bwe yafuna ngikuba kati eno wiiki namba ngikuba badde manyi namusangawo wano nawo ndaba muggalo ah, James owange wiiki bbiri nga eh, nyabo jangu kubuuzeeko maama eh. Gyendi nnyabo, oli otya nnyabo? Mugyebaleko eno. Eh. Kale nnyabo, nsaba kukubuuzaako. Omwami wa wano owategeddeko gye yakutte kuba nkuba essimu ye essimu teriiko ate nga tekibangawo. Obuuza no mutabani wa landlord waffe James. Eh, nnyabo. Ng'amaze ebbanga nga taliiwo. Tugenda mu weeks bbiri mu ssatu. James yabaaki? Nawulira akubira muganda we ali ebweru essimu. Ontyo. Omanyi ayogera nnyo ku ssimu. Eh. Ne mpulira ng'agamba muganda we ebigambo ku ssimu. Ayagala kugenda bweru. Ng'olwo ki ekimutwala ebweru nze n'atambuulirako oba ne simanya? Yalina ebizibu nga bingi bingi. James. Ye ssebo. Nga waliwo abawala abajja wano. Ontyo. Nga mutiisatiisa omusiba. Nga bamwewerera omusiba James owange? Nga baagala kumusiba. Yafumisa omuwala olubuto. Maama James? Ye ssebo. Era ebyo ebizibu akabi byamuddusa. N'alinnya n'agenda ebweru. Ah! Nga ndabye. Ani no gwe mbadde nsuubiramu essuubi wano. Mm. Munnange nze waliwo ebyangwako bingi. Naye omwana ono bwe mutuukirira antaasa. Ye nga ndabye. Naye kaakati kye mbadde mwagalira si kye kyamaanyi ennyo maama. Bw'oba olinayo omutwalo nyamba ogumpe. Nandikuyambye eh. naye nange omusajja andabirira bulabirizi. Naye era tekigaana oyinza okunfunirayo enkumi nga ttaano ku z'okukameeza tomanya nyinza okukutaasa nange olulala. Eh. Sente bandekera zimala bumazi sisigazaako. Ah, nga ndabye maama. Kale naye nawe era embeera ogiraba sajja b'ennaku zino. Akameeza kabatawaanya. Akameeza kabasumbuwa. Sente kabuze. Kaakati sirina kyakukola. Katulabagane olulala. Nkulabyeko. Sigenda kulwa wano. Kale kale. Nakasolya. Wangi. Oli otya? Ndi bulungi kozi gwe. Maama aliwa? Mwali abadde yeebase. Mumpitireko mbadde. Kale maama. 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 Bakuyita. Nakasolya. Gyebaleko maama. Nze viira ku ntebe tuula eri wansi. Siita no nnyabo. Gyendi oli otya? Gyendi maama. Tadda ku ntebe yange tuula eri wansi. Gwagamba bina gawonya osooka ogatuuze ku ntebe yange. Oyagala kundekera nswera nga zinyooka. Mama Nakasolya muleerwa kuba gwe oyagadde kuyomba naye kibadde kindeese. Mbadde ndeese ka ssente kaffe. Kali ke wabadde ommanja. Kakoza ssente ozireese? Munaye akasente nkaleese. Njagadde tukuume oluganda. Nali nkunnyonnyodde ebintu n'ogaana okubitegeera, naye munaye akasente nkaleese nga nze Kakoza, sirina buzibu. Kakoza ssente oziggyeewa? Aha, gye nzijje yo teweebuuzaayo. Wabula akasente kaffe nkaleese. Ssente oziggyeewa? Owaaye, kutetenkanya mpola mpola. Era kaakano mu nsawo. Weebale okubeera omukyala omugumiikiriza. Kati ssente ozindeetedde gakulemye okwejjanjaba n'ondeetera ssente. Owaaye, si byangu. Nja kuwona mpola mpola naye akasente era keeko ke wampa 10,000 nzizizza. Kakooza, gw'olowooza ku bbanga lino eryetoolodde ssente zino zandibadde giri 10 bwe giti? Singa wandeetera bintu olowooza singa ndi mu magoba ameka? Baliriramu. Ssente zino obadde olina okuzireeteramu n'amagoba. Ye bannange, maama Nakasolya, nze mbadde ndowooza nti amagoba zezo mbooko ze wankuba. Mbooko 10 namba. Gyebaleko. Akati ekikumpisizza omanyi sikwisa kukwana kubanga bw'olabika bulungi, oli muwala mulungi, naye siyimiridde kukwana. Nasigaza ono mukwano gwange, ze gwe nasigaza, kubanga abakazi bannumya emitwe nempulira nga mbeesa nembakyawa oba banyooma lwa butono. Nze simanyi nakumanya abakazi banneesamba. Kati ki ekikuleese mukama wange? Akati ensonga endeese muwala, akantu ke nnina katono nnyo. Akati kyembuuza muwala, omanyimu ku luzungu? Manyimu olutonotono. Wasomako? Akati tulina empaka ze tubaddemu, nina akasajja ke twabaddeko nako mu luzungu, bakayita gavana, naye tulina ekigambo kye twakaayanidde nawe nzise nga nkasinze, naye ye ekimulemye okutegeera njawulo ki eri wakati w'omuwala n'omukazi. Kati nsaba nkubuuze, gaalo ye muwala oba mukazi? Naye ssebo, ogenze otunula mu kkubo muno bonna abakuyiseeko nga nze gw'olina okubuuza ebyo ebibuuzo byo eby'ekisiru. Anti oli kimulemye okutegeera, kimugasa obwongo, ngenza okulaba nga nina yenna atabuka nengamba kati oba yefiiziza oba zamusalira ki, aye kati yasoma na nnyo nange ne kimbuzaabuzaamu oba nze mutuufu oba nze mukyamu. Kwe kusaba ontangaazeemu. Kuba endabika gy'ondabikidde ondabikidde okubanga wasomako, nga ndowooza osobola otuyamba just ne tufuna simple answer. Ssebo ojja kunsonyiwa kuba sinze nalya school fees wo, kitegeera? Maama yadde tewazirya, naye nsaba ontaase butaasa, kuba kati ku sayidi eyange nze ndaba ggwe oli muwala ate nze ndi mulenzi. Ye nkutaasa enfunirawo? Ee, ofunira mu luzungu olwo lw'obuŋŋambi. Wabula ssebo saagala kummalira budde kuba eno gye ndaga banninze ngenda kuppa tebagenda kundeka. Si kumbuuza ebyo ebibuuzo byo bya kisiru kuba sinze nalya school fees zo. Ee, kati mugendawo? Tugenda out, kati ate ombuuliriza. Mugenda kulya ku ssente? Hey, of course tugenda kulya ku ssente. Maama mwamala. Mulye ku ssente. Naye nange lwaki tontwala muwala, nange ne ngenda nga nkola nga taata wo, okitegeera, ne mbawaawo ne mbabuzaabuza. Ate nze ndi MC omulungi, okitegeera, nsobola okwogera oba musaba oba baliggulawo nensobola okwogera. Ne ku kyalo kuno bwe baba bafiiriddwa nze nsoma ebirango, nsobola okwogera ku nnyimbe, okwalula abalongo. Ate ekirungi kya byonna nze ndi wa byakulya na kunywa, sisasulwa, tompa yadde omunwe gw'ennusu. Webale kwemanya woogwa, kuba era oyogedde ku nnyimbe, mpozi ku musabo, biki biki ebyo okitegeera, era awo woogwa, eno gye ndaga togwayo. Naye maama tokubye nnyo, atokuba nnyo maama. Emyaka gyakusukkako. Bannaye, kati n'eyo nsobola, gwe ntwala butwazi ogambe ono taata wange, ekyo kiggwe. Twandigenze n'obagamba nze ne seneta, musajja omanyi bwe mbeera erimu batamivu bannange ekitiibwa kye bampa. Mba n'ekitiibwa kinene. Era ekirungi taata wange yalyoka n'afa. Kuba singa taata wange wali ng'afaanana nga ggwe, nze sandimulaze mu mikwano gyange nti ggwe taata wange. Naye muwala omanyi kye bwesubya. Tubeera eri ewabberedde naye ne batuwalanka. Waliwo mmeeya, waliwo gavana, waliwo seneta. Kati nze ekitiibwa nina kinene. Kitiibwa kyo muwala ki? Tuseeyo ne nkuweesa ekitiibwa. N'ebyokulya bakuwa na bya bwerere nze. Wabula ssebo saagala kummayira budde, stupid. Muwala, kati ogenze n'oluzungu lwo. Banne manyi gwe yasoma ennyo, n'otuuka ne ku yunivasite gw'anaatutaasa. Kati oluzungu ogenze nalwo. Ondese otya muwala? Banne abawala abaasoma nabo. Era nali mmanyi nti bw'onankuba ojja nakunsonyiwa n'enso, naye waga tosobola kunsonyiwa. Kati ne nsalawo nnoonye n'akasente ko. Obwo obubooko bw'onyumya nga waliwo ne benkuba ne bagenda mu kkoma. Kakooza, zino ssente nzeetaagamu amagoba, ompulidde bulungi? Maama Nakasolya nkusaba onsaasire busaasizi, nako nkayiiza buyiiya akasente ne nkakuleetera. Nga njagala tukuume obwo omukwano, obutakasuwa, obutakulyaza amanya, akasente ko ne nkaleeta. Nkubuulire, njagala amagoba ga 500 okwongereza ku ssente zino. Ddayo oyiiye emitwalo egyo 5 gy'oba oyongera ku ssente zino. Maama Nakasolya beera mukyala muzadde, emitwalo ezo nzijja mmannyo ga mpisi, kati emitwalo 5 ngenda kugijja wa maama. Oyagala kuwakana? Embooko nziddemu. Nedda maama. Nziddemu. Nedda maama. Kaakati emitwalo 5 njagala amagoba ga zino. Olina ozzongerako. Kanzireete maama, kangende nzinoonye. Afenyerera. Ebiwundu bikuli bitya? Akabina ako ndakakendeera. Nazimuwa. N'agatambula tegannaba kubeeramu. Akyawenyeggera. Ne mama Kakooza wandi musonyiye. Nga musonyiwa ntya naawe? Manya abadde alina ebigambo bya kusonsese-sonsese. Nedda maama. Ye omucungwa gwange nagukuwadde. Guno omucungwa gw'onuuna nagukuwadde. Maama omucungwa gubadde gugenda kufa. Nakasolya. Waliwo ebintu bye batazannyirako. Gino emicungwa gya bbeeyi. Olaba nagimma bansasula ssente ngibawo. Naye ate ggwe ali egy'obwereere. Mama bansonyiwe. Nkusonyiwa biki ng'awagulidde lidde dda. Naawe nja kukugatta Kakooza ggwe. Nja kugatta Kakooza, nje nguteme gubeere wano mu nsonda. Oli ku micungwa gyange onuunirira. Saagala muntu azannyira ku bintu bya buseere bw'ebiti. Mama bansonyiwe. Nkusonyiwa ebiki omalanga kunsaba. Nze waliwo ebintu bye sitalinaako magoba nga tebiriikako. Kati gino emicungwa omanyi obuseere obugiriko. Nja kugatta Kakooza gwe. Gwe ate nja kukufunira mayinja oba bulooka. Nze nakwezaalira ani ananvunaana? Akasatiro basatira.